Have mercy on our country, Lord. Have mercy on our President, King of Glory. Father, do it for us in the mighty name of Jesus. Abatulaba olwaleero tuzze nafe okwegata kwabo abaagaliza muzeeyi waffe okuwona amangu bannange muzeeyi tusaba Katonda kuwonya amangu tukwetaaga tukyakwagala okyayina bingi nnyo ebyoyina okutereeza ebitannaggwa ffe abaana bo n'abazzukulu tuzze wano okwagaliza okuwona amangu ayi Mukama Katonda waffe tukusaba owulire essaala yaffe owonye pulezidenti waffe omulungi omu bw'ati Yoweri Kaguta abekuŋŋaanira mu kisinde eky'obutale tuli wano obutale bwonna obw'enjawulo bwonna buli wano olwaleero okulaba nga ffenna tussa emikono gyaffe nga tussa kimu ng'essaala eri egi Katonda akuwonye mu bwangu linnya erya Yesu akuteremu obwangu pulezidenti waffe owone tukwetaaga kukulaba muntebe entebe mu ntebe gye tukwagala muzeeyi tukusabira mukama akususe era obone bulungi nnyo mwami kabana tuweeyo kutuwa الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اي الله وجه سيتينجي امين فابو بتالي ونوبو اكامبالا امين Sabira mukadde waffe eyabutukiza mikono gyaffe Allah abeere nga musuusa yalumirirwa mufuna mpola okubeera nga asigala mu Kampala ng'akyakola lwakuba omulamba gwa gaffe Mukama n'aguulira n'atusobozesa okubeera nga atulekera obutale bwaffe n'atugobera abalandiroodi mu butale abanaku bafune akasente kaabwe nga bakatwala ng'ate tebabenikibwa misolo minene olw'ensonga eyo Allah bw'abanga yakitunuulira nga tukimusabye n'akitukolera naffe tusaba Allah ya Rabbi omuwa obulamu obulungi muyongere n'okumulungamya okukulembera eggwanga ebyo byonna ebirima abantu mu ggwanga asobole okubiraba obusobozi amuwonye asobole okubibakolera subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muzeeyi waffe jjajja waffe tumwetaaga mu linnya lya kitaffe n'eryomwana omutukuvu awonyezebwe amanya nze Hajjat Farida Kibowa nga nze nkulira akakiiko k'abakyala mu Uganda kino kitukuteko nnyo ng'abakyala b'eggwanga bamaama b'eggwanga ng'era bwe mulaba buli omu yenna muwanike waggulu buli omu yenna nga bw'alaba ebigambo bw'ebisoma tusaba Katonda atusaasirire Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni omwana waffe atutegeera ng'abakyala atutegeera ng'abavubuka bwojja bwakukwata so tusaba covid kuluna atusonyiwe covid asa abantu bangi naye ffe tukakasa nti Pulezidenti Museveni talina gy'alaga ate bw'abanga yawonye aveeyo akole omulwadde yabeera mu nnyumba naye bagamba nti
yawonye naye ffe tetunakakasa nti yawonye. Twagala kumulaba nga ali mu ntebe mu State House kubanga alina endagaano naffe. Tusaba Katonda bannayuganda bonna musabire President Yoweri Kaguta Museveni byakoledde abakyala byeyogera. Abakyala si weewaawo. President Yoweri Museveni byakoledde eggwanga lino byeyogerera. Nolwekyo njagala kusaba buli muntu yenna ali eyo ayongere okumusabira bino ebyomulwadde akubye ku matu nga tetumulaba ffe tetwagala kubimanya. Twagala kumulaba nga ali ku mirimu akola ki? Akola. President talwalangako emyaka ataano mu esatu gye tubadde naye. Naye olwaleero bwe batugamba nti nno mulwadde n'avaayo n'ayogera nti alwadde ekyo we don't take it lightly. Ffe nga bamaama omwana bw'alwala amala kuddawo kuwona n'olyoka okakasiza ddala nti akoze ki? Awonye. N'olwekyo ffe tusaba President Museveni emirimu gye abadde agikola bulungi, abadde agikola n'obwesigwa n'obwesimbu, abadde agikola nga wa buli muntu ekitiibwa, abantu abali mu kuzannyira mu bulamu bwa pulezidenti nga bagereesa, nga bagamba mbu alimba, ffe nga bamaama b'eggwanga kyatukutteko nnyo ne tugamba katuveeyo tujje tubuulire eggwanga nti pulezidenti mulwadde ate bw'aba ng'awonye pulezidenti aveeyo akole emirimu gye. Bwengaabakyala ogera ku bintu byemumuganyiddwa mu pulogulaamu ez'enjawulo nga gw'abakulira abakyala ebintu pulezidenti byakoze ekisookera ddala yatujje manju ekyo buli omu akola ki akimanyi. Buli pulogulaamu yonna eri mu ggwanga muno gy'oyinza okuyita gavumenti pulogulaamu abakyala tulinako omutemwa. PDM tulinako 30%. Ez'abavubuka abakyala bavubuka gye bali. Ez'abakyala weeziri. Pulezidenti awadde omukisa buli mukyala yenna okukola. Emyoga tukulembedde. Olwaleero Nabbanja yali mu ntebe si weewaawo. Vice President muki? Mukyala. Sipiika muki? Mukyala. Mujji wa Kampala? Muki? Mukyala. Minisita wa Kampala muki? Mukyala. Tetuyinza kwogera kitukutteko abakyala tuli ku ntikko kitukutteko nnyo ng'abakyala tetuyinza kutuula nga President Museveni taata w'eggwanga mulwadde ne tusirika busirisi ne tugamba tyo tetujja kuyimirira wamu naye. N'olwekyo President Museveni tuyimiridde wamu naawe ng'abakyala tukusabira Katonda Women's Council yetwala abakyala bonna aba Uganda abe NRM n'abatali be NRM bonna buli mukyala wa myaka 18 and above agwa mu Women's Council. Y'ensonga lwaki nvuddeyo nga nantebe w'akakiiko k'abakyala mu Uganda atwala abakyala bonna nga tososodde mu ggwanga mu ddiini yadde ekikula ky'ebyobufuzi oba political party okubeera nga tuyimirira wamu ne pulezidenti tuweereza eddoboozi lyaffe titusaba Katonda amuwonye naye ate n'okubeera nga tuvumirira abo abavaayo okugamba mbu nno alimba mbu simanyi atidde bisiyaga. Pulezidenti yateekako dda omukono ku tteeka lyaki eyo kulediti emugira oba oyagala oba toyagala ekyo yakikoze yakikoze eki pulezidenti alina na nsonga emulwaza kubanga emirimu gy'abadde agikola era netasuubira kubeera nga yabeera ng'asobola okwerwaza ekyo tukivumirira ate nga kiva mu bakulembeze nga bebogera bwebati. Abakyala oye Museveni awone. N'olwekyo twebaza nnyo abakyala abavudde mu butale Suzan mwebala okuyimirira ne pulezidenti ne mulaga nti nno pulezidenti ayagala nnyo abakyala b'omu butale ayagala nnyo abakyala ba buli wamu. So abakyala bali mu bukulembeze abakyala bali mu fraternities zonna ffe tuyimiridde wamu naawe kubanga nze eddoboozi lyammwe. Amina. Mukama Katonda abaagala omukisa era kati tugenda kuteekayo wali twagala twagala PPS omuwandiisi w'abakyama owa pulezidenti ajja tubuulire pulezidenti ali atya. Pulezidenti yawonye? Bwaba yawonye kiki ekiddako? Forede tulina endagaano naye ze twagala amalirize talina na nsonga lwaki alwala essaawa eno. N'olwekyo alina akapande ka COVID akagamba nti COVID spare our president kawanike waggulu. Aha, COVID please spare our dear president. Tukusazaamu bamaama mubalaba balajana abalala bagamba nti mutabani waabwe abalala bagamba nti mukwano gwabwe ng'era bwe mulaba buli omu bw'akoze eki bwalajana buno bulumi. Amina.
As mothers, today we've come before you. We are repenting for whatever wrong we've done as human beings. We are human and we always do wrong. Have mercy on our country, Lord. Have mercy on our President King of Glory. Father, do it for us in the mighty name of Jesus. We stand in his shoes today, King of Kings. And we say that we are standing to repent for this nation. Whatever our President has done wrong, Lord. He's a human being. Have mercy upon him. COVID, we command you to lose. We command you to leave our President's life. In the name of Jesus. He's a father to the nation. In the name of Jesus. He's a father to the women. In the name of he Jesus. Is our Father, Lord. In the name of Jesus. Father, here we cry. In the name of as Jesus. We say, have mercy upon us. Amen. As women, we've gathered today. Amen. To say, heal our President. In the name we of want Jesus. To listen to the testimony. Amen. That after the women have stood here, Lord, amen. You answered our prayers. Amen. Answer us with fire. Amen. Answer us with fire, Lord. Amen. We stand and we say, amen. Heal our President. Amen. In the mighty name of Jesus Christ, amen. We do pray and believe. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.